Sondalia Kalaso Tata Tingu yabayimbira muve ku sada sigenda kuyimba songa Balidi bakubyemu bbala kwatako ku etuwulire jasikwatako bukwasi tokubanga kwata ku e bawemuki bakyalinda lugwamu sikyaddira okusada erenga bambi kyennaku nnyo kubanga Grace akitadde katusabe jjajja Godi alina okumugima na bukwata bwa sitiimu yena gy'alaze Mukama amulamuze ekisa kuba ffenna lyebbala tugenda okubanga Grace abadde mbadde wange kubanga abadde muyimbi wa live band ate nga nange ebintu byentambuliramu okusinga tambulira ebbanga ddene nga tubiyukira mu nzirusi emu ne tugwambala n'okusinga ku sipiidi osanga gye babaddeko naye Mukama n'atukuuma naye bulu ndowooza alusonga yeyaluleese ntegeeza sitaani naye Mukama amusaasire byonna ebyamusobako abimusonyiwe mwebale okujja okumubeererawo ne ab'enganda bonna abaliwo okubasobola okubagumya n'okubakumaakuma.